Mwaleka fe amala banachi sinde echa Patriotic League of Uganda PLU bagalo mkremezo ye kwanga yewe kaguta Museveni akirize mutabani we ero mdumizi we jiri ye kwanga elia UPDF Jeno Muhoozi Kaine Lugaba alekulire emirimu gye ejama gye asobola okwesimbawo mukalu ka bonna akagenda okubeera nga kaddako mu mwaka 2026 okusobola okukyusa ebikyagaanye mu ggwanga kusinga okubeera ng'ate ebirowoozo byonna n'amaanyi ayongera okubeera ng'abitika ku kisinde kye kino okutereeza ensonga ez'enjawulo bano okwogera bino basinzidde ku kitebe kyabwe ekisangibwa e Naggulu mu kibuga Kampala. Tulaba nti eddembe lingi tusobola otambula ne tuva gye tuva ne tutuuka we tutuuka. Nze nsomedde mu UPE leero ndi looya mulamba so tumwebaza wano mu Uganda twalinawo university mu leero tulina university 37 n'endala nyingi institutions so kiki kye tugamba twebaza muzeeyi naye tulina kano akantu kaffe ke tugamba nti muzeeyi bwe yali ajja ayina ebigendererwa byakola ki ate waliwo ebizibu ebyali bikola ki buli mulembe gubeera n'ebizibu byagwo buli mulembe gubeera n'ebigendererwa byaki bigendererwa byagwo kati omulembe gwaffe ebizibu ebyemabega muzeeyi akoze ki abituyambye byonna abikozeeko kati tuyina ebizibu ebiki eby'omulembe omuki kati tuyina ebizibu ebipya eby'omulembe omupya ate byetaaga solution ki ate ffe tugamba nti solution ey'ebizibu bino ebiriwo bino bye mugamba nti simanyi gunda alizayininge simanyi gunda akole ki birungi naye biyinza obutamalaako ki kizibu kiriwo kuba ekizibu kya tulina kyetaaga ki solution mpya ate ffe tugamba nti solution eyo eri egi bagiyita General Muhoozi ki bassebo ne bannyabo mbadde nsaba munneegayirireko ku pulezidenti waffe omulungi Yoweri Kaguta Museveni so mukama waffe tukusaba ndi munnabulemezi gye walwanira eyo mu Luwero Triangle sewo mukama wange nkusaba mfukamidde ku mavivi sewo mukama wange nkwegayiridde tubadde tukusaba empologomento ogite gisumulule gijje ku miguwa tubadde tukusaba sewo mukama waffe Jeno Omute ajje mbantu abantu tumwagala abantu bamwagala tubadde tukusaba 2026 Yoweri Kaguta Museveni mukama waffe bwe kuba kufukamira njya fukamira ku kamera wano mundabe mfukamire mbadde mbasaba badde mbasaba bassebo ne banyabo pulezidenti waffe omulungi mbadde nkusaba sebo tutere muganda waffe tutere muto waffe tutere mukulu waffe asobola okubanga jja atubeererewo ku 2026 tumuyinamu essuubi okoze ebintu bingi pulezidenti era tukwagala nnyo sebo mukama wange tetukuyinaako buzibu naye tubadde tukusaba emiti emito gye giggumiza ekibira tubadde tukusaba Kiine Lugaba Muhoozi MK 2026 mukama waffe omutei.